ebizibu bingi birabise mu ministry ng'abantu batya muti kuwakanya mama. Nolwekyo ffe tumusabye yeekube mutima. Ffe tumwagaliza asigale kuba n'abakyala. Mukyala wa Museveni, First Lady mama w'eggwanga. Kubanga bw'agaga nti ate asigala ku bya bwa minisita. Ate awo kiba kimwetaaga okulekawo mama Museveni. Ngakekyo tusabira ddala Mukama Katonda kireme kubaawo. Tetwagala na kukirabako. So tumugambye ye mama ye kuba yekka mu mutima. Bw'anaabanga alina byayagala bikolebwe mu Ministry of Education olw'okusomesa abaana b'eggwanga. Tewali muntu atasobola kuwuliriza First Lady ng'alina ekiteeso ky'aleese. Abera minister choyi mbafasire dalese yeste sonja mana bafete basomesewe bino chikasuka okasumpa se